tufu ebyo ensonga wazireeta nti naye kano okuva luli twayogera naye okuva ku lutwayawukana saddamu kwogera naye era saakola ki sitwaddamu kuwuliziganya nti naye kyekizibu kyensanzi ewange abatuuze tebagumiikiriza kusanga RDC nti ajje mu kitundu alambule n'emmere yaabwe nange sikyagala era nkivumirira nakati ku ssaawa eno buli muntu eyakoze ekintu ekyo kikyamu mbadde nsaba bannaye twekuba emitima era musanze nva kuwogera wano nti naawe weefuule gwe nannyini nte nga ggwe zizo basaze ente bazitutena mu kibanja kyange kubanga ezo ente tizirya mwanyi nze wange nyinayo mwanyi era tizina kyezayonoonyeeyo tezina na wadde neki kyezayonoonye mu mwanyi za naye okulaba nga bazitemeddemu kikyamu ddala byange ebyo byebiri mu kitundu kyange n'olwekyo ffenna nze kyamaani nange mu kitundu kyange nkitya kusinziira ku kikolwa kye nalabye era kijja kwetaagisa afande obuyambi era ngenda kuddamu nga bwe twasooka ne baafande emabega nga nkusaba oba mbadde mpitamu muno nga mbagamba bannaye emyenge gisusse ekyo kimu naye kati wano sijja kwawula muntu ava mu bbaala n'atemya ente n'ab'amabaala njogera we bali nga nkisaba tugenda kukwataganira wamu saawa kasita ziwera nnya sikyayagala muntu mu mabaala enkya bwe naaba nkwataganya ne DPC nampa abasirikale be tuba tusanze be bamu be abatemu kuba nange nnyini ntyayo ebweru kusinziira ku kyenda tukutte lyali ddungi nsuubire nannyini nte yali ajja kutuuka ekiseera ajje alabe entebe zaayonoonedde naye lwakuba tukoze obusungu obw'amangu so n'olwekyo nkivumirira kye mwakoze okutema ente z'abandi kituufu n'emmere eruma n'ekibi tekidda mu kibi kinne waakyo ekyo twandibadde tukimanya nti tosobola kunkola bubi ate ne nkukola bubi ate ne tusigala tuli bulungi abaana baffe simanyi nze waliwo akantu ke nawulira ng'agamba sodo kanzaamu essuubi nti oluusi yali ajja kujja ku nnimiro zaffe atulambule waliwo emisiri gy'ennyaanya awo egyayonoonebwa ng'ennyaanya ate zo ziba nziba okudda amangu kuba akantu gambaako yamugamba nti gira oba mpooyawooyezaako mala emikolo nzije tujja kwogera ekawungeezi ate na RDC n'atusuubiza ku Lwokubiri ku makya nti nja kujjayo lwe luno olwokubiri olw'olwaleero naye tetugumiikiriza kitukoze bubi ffe ng'abakulembeze abalina omutima ogwo tweddemu naye tugenda okuva mu lukiiko luno kyembadde nsaba tuveemu nga tukkaanyiza kubanga waliwo ensobi ate nange gye nalabyewo ezo ente tezirina kiraalo manya olugono balweta bato mu Luganda tezirina lugo wezisula ate n'oluusi omusajja alunda asiiba ayimiridde ate tagenda kusula ng'ayimiridde oluusi nakyo kiyinza okuba ekizibu ku byo so tusalire amagezi wamu nannyini nte naffe abatuuze abaliwo tulabike nti ffenna buli omu asigaza ekikye okusinziira ekiriwo banga ttono nnyo okuba nti kyamaani munnange wa Serinyabi bamusalako obulago ate era lwali tekikola nakyo tubadde situnaba kuggwamu kikangabwa ate ne baddamu ne batema ente z'omutuuze omu kyokubiri wadde baatemye ente kisobola kumalawo butakkaanya bwakuliisibwa
naye ekkubo lye twali tukutte baalibuusizza amaaso ate ne baddayo ne batwalira amateeka mu ngalo. Naye ng'ate ffe abakulembeze nga nze chairman wa Sserunya nkivumirira kuba ekkubo lye twali tukutte libadde lijja tuyamba okusinga lino twakoze ki twakoze. Naye ate n'enti ziriiridde abantu kano bamukubira amasimu baaba yayogedde nabo tatuukiriza baba bakkaanyizza. Awoza nzijja kati yatuuka n'ekiseera n'aba nga bwe bamukubira essimu bamugambe ekiri mu nteezi oba kyezikoze nga takyagikwata. Kati awo bye bimu ebyabadde byabatanidde okulabika nti batema nteezi. Naye nze nkivumirira omukulembeze. Naye nga mbadde nsaba Mwami Majenjeeka abapangisa ettaka aleke kukola kimu kyakufuna ssente, alowooze ne ku batuuze bawangadde nabo, afune fensi esibe ettaka ly'apangisa abapangisa be nga ye Land Road. Nkiwa enkwatagana ejja kubaawo. Naye ye Majenjeeka atuuka n'agamba mbu ye abapangisa ttaka si ye mulaalo waabwe. Kale ate n'abo abalaalo be banywi babeera mu mabaala, ente ne bazivaako ne zitaayaaya. Tubadde tumusaba Kano w'oli wonna tukusaba osibe olugo ente mwe zisula, ate n'ettaka ente zibeere nga zibeera mu ttaka lyazo nga tezigenda mu nnimiro z'abatuuze. Kijja tusanyusa kitukoleddeko ssebo.